Release the final channel, be in the know. Onako rwale ro katutandikire kurema na makula nefiye mutoni. Waduwo lutalo orwaba lusewo ku social media at least kweruli. Nga fiye mutoni simu sanyufu erirema. Fiye mutoni mbanjo gera fiye mutoni. Ono. Abasajja mwena mufanagana, I don't know why. You make me cry. Aha, oyo fiye mutoni. Mukazi wa katsi. Irando za manager we. Bavudeyo ne balaganti si basanyufu nyo olwekikola Rema cheyakola. Rema ekikola cheyakola bebayimbi abanene chebatero okukola nga bazudde nti omuyimbi omuto bali mu studio. Endawe vakuluyimba olwamwana mulenzi de Ben ne Rema rebaita this is love. This is love, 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 love. Aha, olwo. Oluyimbo olwo nga lugata Rwanda Uganda Connect. Rwanda Uganda Connect kati nga oluyimbo olwo kigambibwa nti omukulu ono The Ben yali asoose lukola ne Fiye. Naye bingi nti Fiye aina roots e Rwanda. Management ye nemugamba kiyinza obutakola bulungi nnyo. Abana Uganda bayinza obutareceivinga bulungi nnyo. Tuzze kola Uganda Rwanda Collabo, si Uganda Rwanda Uganda Collabo. So mu ngeri eyo ne bajjamu mwana muwala Fiye mu luyimbo olwo ne bateeka parts ze zennyini ze yayimba ne baziwa Rema. Bingi nti oluyimba luli owned by The Ben, I think yalina omukisa gwonna ogusobola okudictatinga ki ekiba kikolebwa. Era bwe batyo parts za Fiye ne zisalibwamu ne bateekamu eza Rema era ne balusirikira bata audio leero nga wiiki ejja video naye efuluma. So oluyimba ne lubeeranga luze. Management ya Fiye egamba yali cheated. Egamba yateekamu obudde ne sente okukola project yeyo ng'esuubira yegenda okuba comeback ya Fiye. Kubanga Fiye abadde n'ebizibu bingi nnyo okuviira ddala ku kasi we yeerangirira ntino. Ntino alina akawuka. Okuva olwo omwana muwala ono Fiye music n'asigala okubanga buli omu amutunuulira atyo atyo. So management yali erowoozezza mbuluno oluyimba lusobola okumuzza wabula ate Rema n'atwala omukisa gwe. Tetunawulira ku version ya Fiye simanyi oba tagirina. Waba girina Fiye giteekeyo tulabe lwani olwandisinza okunyuma. Wobala mubadde munoonya mawulire naye waliwo ebifaananyi byenkulazaawo nga Fiye alaga yaliko ne The Ben era ku studio nga bali ku project gye bakola gye tutannaba kuwulira. So biyinza okuba bino byonna ebigambibwa nti nno oluyimba lwabbibwa si nti lwabbibwa ti oluyimba bajja mu paati za Fiye. Biyinza okuba bituufu naye nga ne Rema oluyimba lubakoledde bulungi nnyo olabirawo ddala Rwanda Uganda Collabo Connect ndowooza lugenda na miliyoni emu kati mu wiiki emu kitegeeza oluyimba lutrendinze nnyo. Kyo mubutuufu obanga gwe Fiye nga gwe wayimba ebitundu ebyo tekikugaana kufuna mukasajja wadde oli mukazi. So abawagizi ba Fiye bonna simanyi oba mufunye akasajja ku Rema naye nga ne bwe nandibadde nze Fiye nandifunyemu ka akasajja. Mwana mulenzi ono The Ben ayimbye kanyimba ne ba B2C ndowooza we wayinza okuba wava n'obuzibu nga ba B2C bamugamba oluyimba olwo tuluteeke mu Rema lunyume. Tujja kusigala nga tuwulira ki ekibadde mu kampu ezo engeri ebyokulonda gye byawedde. Tugenda kuddayo mu celebrity gospel wamwe tube nga tusomolwa okuba muwa wano ne wali wano ne wali. Nge mawulire ku luyimba olwo Rema Namakula Fiye Mutonyi waliwo ne ba B2C ne The Ben. Tumanye ddala ki ekyali kigenda maaso awo. Mukweyongerayo waliwo mwana muwala Angela Katatumba yagambye yalina interview yali akola n'agamba mbu ye taata waabwe yabayigiriza wadde bawala yabagamba mukole nnyo sente mufune abaana abakolera. Bwe mukole nnyo sente tekikwetaagisa kumanya kintu kyonna mu nsi wadde kwokya nkoko wadde kwogera luzungu kasita oba omugagga. Eyo nno ensonga ntuufu nnyo. Songa ntuufu nnyo buli omu yagirabye mu ngeri ye simanyi gwe wagirabye. Wobanga olina sente omwana olina muyigiriza kukola sente oba olina kubiyigiriza kukola mirimu. Oba waliwo emirimu egiri basic omuntu gy'alina okutandikirako kwegamba ng'okweyoleza bubokisa bwo oba omusajja oba obutambaala oba okweyoleza stocks. Waliwo obuntu obumu bw'osobola okubeera nga osobola okwefumbirayo eggi oba piraawo oba biki ebintu bwe bityo. So buli omu abadde amookinga mwana muwala ono Angela Katatumba
Oluvanyama lokubera nga wakayita wo olunaku lumunga yakayogera ebyo muganda we nakwatibwa nga kigambibwa alina looni gyatasasula ebali obubye nnyo ng'ate looni eno looni eno omukulu ono wa Misani Lugira Katatumba mbo yafuna looni ku musajja kosudiru Rupareria Lugira ono yafuna looni neremo sasura abantu ne bagenda mangu nnyo ku mukutu ne bagamba ono siye muganda woli omukazi yatugambye munno tata abo yabayigiriza okukola yabayigiriza kufuna looni oba Lugira avuddeyo ku mukutu gwe n'awandiika embeera gye yayiseemu ng'okusibwa ng'era kiva ku ssenyiga ono omukambwe nga bwayonoonye bizinensi wonna naye musajja businessman definitely ebintu bibeera birina okumwonoonekera agamba yatwaliddwa mu kkomera ekitalya era mbu ekitalya eyo walungi wazibu omusajja awanye ekkomera n'agamba kati n'oli yagambye munno ye tebabayigiriza kufumba ono yagambye yabadde ayagala okugendako mu kkomera kuba alaba nnyo ekkomera mu firimu akakasize ddala ekkomera kyeki era mbu ye yawulidde emirembe emiyitirivu ng'ali mu kkomera ekitalya ekkomera lino mbunno ddungi nnyo lirimu basketball court lirimu ekisawe ky'omupiira lirimu ne netball oba volleyball ebintu bwe bityo byaddannyonnyola wabula ate ku mulundi guno awandise n'agamba wali abasibe ba VIP okuli Eddie Mutwe Nubianiri tinabo bali kitalya tebali mu barracks nga ebadde bitambula mbunno bali ku musango gw'amagye nti era nabo bali ku bali kitalya eyo era ba VIP ne Kanyamunyu gyali omusajja musogendako ku Facebook yanjira Katatumba ne muwulira engeri gy'abadde anyumyamu olugero lw'ekkomera ng'olabira ddala n'omusajja ayinza okwagaza ekkomera naye abaana b'abagagga nammwe mwayonooneka nnyo kaŋŋambe nti muli boonoonefu tonyonoona siyinza ekkomera ne bateekayo disikoteeki mpozi nga tumbiza sawundi yanaagendayo ekkomera abantu bakyogerako ng'ekintu ekisemberedde nnyo entaana era abaganda tulina olugero bagamba akwagaliza ekkomera aba akwagaliza kufa kwennyini waliwo ebifaananyi ebibadde bitambula ebyabasibe basula naye ono ate ye byannyonnyodde byanjawuloko kubiri Bad Black byabadde ayogerako ojjukira Bad Black yavuddeyo n'agamba ebifaananyi ebyo ebitambula ku ebiraga abasibe babeera bibi nnyo naye osanga n'amakomera gali mu VIP naye ekkomera lisigala kkomera bannaayi ekkomera lisigala nga kkomera sijja suka wano olunaku olwaleero njagala bwagazi kufuna ndowoozayo ku story zino ebbiri zetukoze eya Rema versus Mutonyi ne The Ben ku luyimba ki ekiba kikolebwa neya Ajera Katatumba ne mukulu we oba ne mutowe eyagambye mbu ye yawadde ayagala agendako mu kkomera atestinge ekkomera lifiringa litya It is the final channel biyinde no sigala nkubiriza nti kuuma emirembe yiwawo omubiri naye toyiwaawo nnyo waliwo ga voice note agatambula agalaga nti wagenda kubaayo okwekalakaasa kakuuse naku nnya naye ebyo obutambi obwo buvanyeeye wammwe abali ebweru obutambi obwo si kyekiri wano ku ground kituufu waliwo abatali basanyufu ebyava mu kalulu nga tebyasanyusa bantu n'ate mulekerawo okuteekawo embeera ey'okutiisatiisa Uganda nabagamba tejja kkoma ku 2021 ne 2026 weeri ne 2026 weeri Uganda ejja kubaawo so okulonda kuggwa lwa kusatu luno wiiki eno ku lwokusatu tukole ebirala struggle aba struggle be basinga okugamba nti kiggwa leero nedda struggle President Museveni yalwanira emyaka etaano tosobola kuba kampeyini za myezi ebiri n'olowooza mbu struggle ebadde esobola okuggwa bwetyo nuupu nabagamba kyeyafunayo kyonna nuupu kyeyafuna bwali buwanguzi bunene nnyo eri Bobi Wine so ayina kukola kubuzimbirako kufuna ekisingako ate nga nkimanya akisobola so abo bonna abaweereza obumeseji obubuzaabuza bannaaye ensi temugiteeka ate ku bunkenke nnyo we need to move on ekyajja kyajja naye ate tetugenda sula ku bijja oba ku malaalo nedda kyajja okulonda kwaggwa tulabe engeri gye tuyinza okubeerawo paka 2026 obenga okyalina value okole decision endala nze kimanyi omukisa guyinza obutajja leero oba enkya naye omukisa mwe guli mu kkubo gujja It is the final channel. Be in the know. I'm out.